abaana nabo bafuge kozi okugenda okukyuka nga bonna bazimba bwa kabaka bavudde ku republic era Museveni kati ategeeka mwana we era kakati kyetaagisa Katikkiro anaalondebwa okubanga anaasobola okukolagana n'omwana wa Museveni agenda okufuga mpozi ndowooza era kye bava bagamba Mayiga yajja okusobola okukolagana ne Muhonzi mpozi Muhonzi awo ate era tulyoke tubeere ku ebyo era lwediyo yammwe mulina olugendo lunene kubanga zinaagenda okuwera emyaka 4 nga kati bwe giweze mwe munaamanya ebigambo bimunaaba mwogera kubanga era omutawaana gwa Katikkiro si gwa baddugavu bano nga be batufuga so si beeru nga be batufuga n'emabega eri nga Kabaka amanyi okugoba nawe Katikkiro kakati abazungu bwe bajja ebyakiweewa mubimanyi nabinnyonnyola dde emabega eri kiweewa yakoowa Katikkiro we era bye yali amugamba nabibabuulira kiweewa n'akeera nkya n'akwata effumu ne yettira Katikkiro n'ayita mu lubiri n'adduka wano ku Mwanga Apolo Kaggwa Katikkiro yatunda Mwanga Apolo Kaggwa Katikkiro n'agabana ettaka n'afuna square mayiro 10 na guno gujwa abazzukulu batunda bagagga nnyo wano mu Buganda kuchwa era kyekyo Apolo Kaggwa kuchwa Muteesa mukimanyi Mayanja Nkaana yagamba atya ng'akomyewo tugenze nga bwe twagenda tuzze nga bwe twagenda weebale nnyo era kati Nkanji ye akyaliwo n'okubeerawo mugagga era n'ebitiibwa alimu era yali mu kifuba kya Museveni kale nno ebya Katikkiro byo Kabaka waffe ali mu buzibu bunene nnyo ku Katikkiro era ffe mu 62 byali bikiriziganyizibwa bulungi nnyo nti Katikkiro olukiiko lwa Buganda bwe lujjanga okumulonda ate kino nga kiri nti tetukolanga ndagaano na bibiina bya bufuzi Buganda tekolanga ndagaano yadde olunaku lumu bwe luti era tewali weewandiikiddwa nti Buganda ejja kukola omukago oba ejja kukola endagaano n'ebibiina by'obufuzi nti Omunyarwanda ajja kuva eri naye akola ekibiina kye eky'obufuzi ajja afuge Buganda Omulango ajja kukola ekibiina kye eky'obufuzi ajja afuge Buganda nga ne Lukyamuzi omusajja w'amaanyi nnyo Omuganda akeere nkyakola ekibiina kye ekya CP ajja afuge Buganda nze ndagaano eyo simanyi oba waliwo agirina agireete naye zino empingu ze twefuga ne tugenda nga tuwuggana nga yinginiya bwagaye tuli baddu binaatuukawa ye Katikkiro anaasobola atyo tukulembera ffe abaddu kakati tutunula nnyo omwaka nga gutandika tukube ekifaananyi bulungi nnyo Kabaka waffe atudde ku Namulondo yeetaaga Katikkiro kinaaba kitya ate kibi nnyo kubanga oba Buganda efunirawa emyaka miramba 4 tukuba match time tetutambula bamubaga atudde amabega bw'otunuulira amakubo bw'otunuulira obwana obusabiriza mu makubo e Kampala tewali social security abantu batunuulira ssente ng'omugenyi abamu tebalina kumala wiiki
ate ng'alina amaka omukyala n'abaana school fees zigenda kutandika omwezi guno olyoka olabe enguzi bazoogera mbu zijja kuggwawo wa teziyinza kale nno kati obuzibu bwa Buganda bwe yeeteekamu enkyanga yagambye nti kambuveemu ebivaamu naye oba byakulinda kulonda katikkiro omulungi eyo siriiyo kabaka wangaala n'Obuganda buwangaale kabaka wangaala Ssaabasajja kabaka wangaala n'Obuganda buwangaale bannange ebigambo omukulu byayogedde bibadde bigambo bikulu bw'oba obigattiridde birimu amakulu g'amaanyi nnyo naye nja kusaba Buganda tebwasaba obeere nga ogenda mu maaso ne puroguramu yaffe eno mu ddakiika ntono ndowooza tujja batwalako mu bureeke n'oluvannyuma tukomewo tugende mu maaso ne puroguramu eno mu mulamwa okugamba nti amazima galituwa eddembe nga twebuuza lwaki tukyali mu buzibu buno bwe tulimu waliwo munnaffe awulugumya olukomo katusobole okumufuna nyabo oba Sebo oba nnyaba tukumidde tusanyuse okuwuliza tubuulire amannya go nawa gy'osinzidde otukubire Sebo. Sebo neesiimye nze Mulangira Lukenge. Lukenge nsanyuse okuwuliza Sebo. Omulamwa guno Haruna simanyi gye wagujje. Sebo nsanyuse okuwuliza. Naye ndi mu nnaku nti ebigambo byange byonna wabyogedde dda. Tewandekeddewo n'akamu. Sebo era funayo by'ofuna Sebo kubanga oli ku gulawundi awo. Tebiyinza kungula kubanga ate ontanudde. Sebo. Omwaka naguwunzise naye mpozi mu byoyogedde n'abateesa bye boogedde njagala nange nkubeko katono saagala nnyo okukuba kiwanvu naye n'oluvannyuma engeri omwaka gye gutandise ate tutunule ne gye tulaga. Katikkiro Walusimbi eyawummudde ow'effumbe y'omu ku bantu abasinga obubi abaali babaddewo eri Obuganda abalamu. Era ekika ky'effumbe yakireetedde ekikolimo. Ekika ky'effumbe kirina ebbanja eri Obuganda n'olulyo olulangira. Era mbawa amagezi nti omutaka Walusimbi yennyini ebakka omutuufu atali nsobole asaanidde aveeyo yeetondera Obuganda n'abalangira ku lw'ekikolwa kya muzzukulu we kye yakola. Bw'amala okwetonda amwegaane. Bw'ataakola ekyo ab'effumbe muli bubi. Nja kubasimba ekibonerezo mu kiti kyange nga Lukenge. Kaakati awo nga nvuddeyo ku b'effumbe okubalabula kuba kino kikolimo kigenda kubakkako omwana n'omuzzukulu n'omuzzukulu w'omuzzukulu emirembe esatu. Eyo nga nvuddeyo njagala kutegeeza Obuganda n'ensi yonna nti omubbi abeera mubbi. Nsinziira ku bya Yinginiya Kaggwa njagala atunuulire omuntu nga bwe yakula nga nekyamusuubiramu kisinziira ku kikula kye. Yebbi Walusimbi mubbi. Omubbi abeera mubbi n'ebyakola byonna bibeera bya kibbi. Omubbi aba mukuluppya era akuluppya atetenkanya butetenkanya. Buli kyakola akitetenkanya
butetenkanya talina kivaayo mu bulambulukufu. Amazima gali kuwa eddembe kubanga bw'ogwogera oba bw'ogakola tobaako na kibuuzo n'ekimu. Bwe kibaawo bagamba tebiba bingi. Ago nno ge mazima, naye omubbi tegamubeeramu. Walusimbi talinaayo mazima yadde obuntu bulamu n'akamu. Kale bw'omusuubiramu ekyo ye kennyini oba omuteeka mu buzibu naawe akimusuubiramu oba weetadde mu buzibu. Y'ensonga lwaki mpa ab'effumba amagezi gali basooke beetonde n'oluvannyuma bamwegaane. Awo tujja kuddamu tuteese nga tumanyi nti ab'effumbe baganda baffe. Mujja kunsonyiwa ab'effumbe naye ekikolwa Walusimbi kye yakola ku lwammwe kibi nnyo, ate ow'effumbe tojja kuvaayo